balaba ekiri ku bulamu bwo kuluno badduka nga bajja gy'oli nga balina kye balaba kye wafunye kye batabanyije wakijje omukazi yaŋŋamba nti batuuka ku ddukaali kye yamanya ekyamukola obubi kwe kuba nti ono yayingira mu dduuka n'akoma mu mulyango bw'ati bwe yatuuka mu mulyango n'amugamba bye njagala nabono tibiriiwo omukyala ng'ali mu dduuka ono yali ajjoggula yagamba bye njagala nabono tibiriiwo kati olwo lwategeera bulijjo ekigoba baki bakasoma bulijjo baamuyitangako naye nga tamanyi kibaawo naye ku luno ali munda omukyala ayingira byayagala byatunuddemu naye bwe yajja n'agamba nti bye njagala tibiri na wano n'amubuuza maama oyagala ki n'amugamba nti bye njagala tibiriiwo teyagalira kumugamba byayagala tebikola ki tibiriiwo onnagala sijja mwesibako n'agenda ewa neiba uwulira sitole n'agenda ewa neiba ewa neiba yayingira buyingizi nga ewa neiba gy'alaga byayagala tibiriiyo nga biri wano waava neiba n'amugamba kyoyagala kiri waliwo okola ki wova omukazi omu n'akomawo n'amugamba oyagala ki n'amugamba byyagala kale saabirabi omukazi nga lwategeera nti kino kyetaaga goba waliwo ekintu ekikwata edduuka lye omuntu bw'atuuka ku dduuka ng'alaba kyayagala tekiriiwo katonda yagamba abaana ba isirayiri ŋŋenda kubateekako okwagalibwa ekyo kyeyali ayogera yali ategeeza ki kitegeeza baaliko okukyayibwa katonda bw'agamba ŋŋenda kuteekako okwagalibwa aba ategeeza obadde olina ky'olina era naye nga si kyekino bw'oba obadde tolina kwagalibwa oba olina kukyayibwa baabakyawanga nga babakyayira bwereere ng'abaana ba isirayiri tebalina kye bakoze naye nga babakyayira bwereere katonda n'agamba mmwe bennyini be bamu be babadde bakyawa sigenda kubakyusa bukyusa nnina kye ŋŋenda okubawa ekyo nga kibalabisaga buli banjawulo kuba jjo ŋŋenda bateekako okwagalibwa ku luno ne bakomawo nga be bamu naye nga si be bamu nga katonda aliko kyagenda okukola mukazi gwe gy'oli musajja gwe katonda agenda kukwambula ekintu osabye emirimu naye nga buli gy'olaga osaba otya omulimu n'otuuka ku ddala ekugamba nti oli over qualified ne bagukumma mbuwasoma nnyo n'oyitawo nedda banange ekyo ekyoyo katonda wava akikuggyeko olwaleero akuvuula omuntu omulala emisiri teri nyumba etaziika nga falawa nga musa ayogedde bwogezi omanye ekyo kubanga baali bamufudde nga katonda nga buli kyayogera kibaawo si imirya ku magulu go olwaleero njagala tusabe mukazi gwe naawe musajja gwe tusabe essaala olwaleero katonda waffe akunkoleremu ekintu ekirala wiiki eno yonna twesibe ku mukama omugambe mukama ndiko kyendi naye ekyo kyendi sikyagala ndiko okukyayibwa sikwagala ndiko okugaanibwa sikwagala fuule omuntu omulala ewaffe nze nsembayo si gwosembayo mu buto tyoba gwe muto yinza n'okuba nga gwe muto naye gwosembayo ewammwe gwe batasaamu kitiibwa gw'oteekwa okuyamba famire yewammwe naye oli mukwewola bwewozi buli kaseera buli ekiba ewammwe tosobola kgenda okugjako nga weewoze era bw'oba tiweewoze tosobola obulamu obufaana bwe buti oli buvaamu ddi bw'otunuulira banno be wazaalibwa nabo kati balala bakulu nnyo be wasoma nabo balala obuuza ki ekyambaako abaana ba myaka 28 basula mu mayumba gaabwe musajja yaŋŋambye ekigamba awo nenjagala okukaaba amaziga ayina emyaka 52 asula mu luumu emu n'abaana be atapangisa 52 ali mu luumu emu yaŋŋambye nti ndabanga bwe nfaanana nsula mu luumu emu abaana bange mpulira nswala bannange ate siina we mbateeka abaana bakulu ndi mu luumu emu nabo n'ate nayo mpangisa mpangise si luumu emu nti ye talina busobozi bupangisa luumu bbiri tabulina n'abaana okusoma yiya buyiiya
katonda akumfulira omuntu omulala musajja gwe mukazi gwe katonda akufulira omuntu omulala akolemu omulimu nga bakutunulya bagamba nti waw okimanyi lwaki abawala bamala kuyimirira wano ne bamulanga olwaleero katubanjulire Deus kafeero agenda kuwasaani olumala okwogera erinnya abavubuka nga baga nti oyo omuwala bulijjo ali mu kyaki omanyi ekyogeza batyo kubanga katonda aba yamufudde dda muntu mulala aba yamufudde dda muntu mulala kati ekyo katonda akikukolere bakulabe ng'ogwanira okubeera omukazi omufumbo oli akutunuulire ngagamba nti nodda bannange ono yateekwa okubeera naye sebo bakutunuulira obulungi bwo bwonna teri abulaba ogendako ne mundabirwamu noga nti bannange nakyamawa noogira oti enviri noogira ebisige wateekako n'oyongerako ebirala ebyo bwolaba ti boogeddeko n'obikwakkulako n'oteekako ebirala bwolaba ti n'obikwakkulako emimu osiize papo bwolaba ti bagize n'okiisa kalazo n'ozimazeeyo olwaleero katonda akukuba akazigo nga kaguli aleluya akukuba akazigo kaggulu bakutule baga nti waw ono omwana bulijjo abeera wa ekyo katonda akikumpeera olwaleero katonda akikuwa olwaleero mukazi gwe musajja gwe bakutunulira ng'olinga omubbi kankubuulire omusajja eyamba obujulizi wano yammalamu amagezi nempulira sinawaali bujulizi yali ayogera kulemerwa kwe yasoma n'afuna diguwa neyasooka n'agenda edenimaka n'addamu n'asoma n'akomawo wano emirimu nga giganye bwe yakomawo wano n'atawaana naye oluvannyuma n'afunayo akalimu nga bamugoba naye ku luno omulimu gwe yafuna mukwano gwe yeyamuwa ekifo actually teyali mukwano gwe mu kusooka naye bwe yakifuna n'afuuka ki mukwano gwe immediate boss we ye mukwano gwe kakati yali yakakolera emyezi mukaaga mukwano gwe ne bamuwa agenzeko bweru ayinayo kakosi kagenza okutwala naye mukwano gwe ng'ayina gw'atayagala ku mulimu wano n'agamba nti nfunye akaseera kenaakomerawo ono kamuwandikira ebbaluwa emugoba nga sikola ki nga siriiwo kati n'abaga ebbaluwa egoba omuntu oli gw'atayagala mu kugikola nga papa erinnya lye yateekako lye lya mukwano gwe n'asayine nga amaze alinnya ennyonyi agenze akati ono agenda okulaba nga bamuyise mu ofiisi bamuwadde ebbaluwa ebbaluwa emugamba okutandika n'olwaliro emirimu gyo munnange bekibi yatumatiza okubiddwa ku mulimu mukwano gwe gwe yali badde ajulira agenze ate yeyasayiniza ebbaluwa kakati mukwano gwe amaliriza koosi ye akomawo wano agenda okukomawo gwe yagoba agenda okumulaba nga akyakala ne kafayiro baaga ayitawo agenda mu ofiisi namugamba gwe okola ki wano nakugoba namugamba wangoba oti naayita eyavunanyizibwa naga ti ono tetwamugoba namugamba nti aa twagoba oli ndina ne fayiro kopi kuwamugobera agenda ogireeta ng'erinnya lyo lye yateekako n'otamanya dayimooni nga yeyambalidde omuntu yeetaaga katonda nga yakukyusiza n'akufuula muntu mulala ekyo katonda ateeka kijja ku bulamu bwe olwaleero gamba kife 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 saba olwaleero katonda akwambuleko ekintu ekyo akwambaze ekintu ekirala katonda akwambuleko okukyayibwa katonda akwambuleko okugaanibwa katonda akwambuleko olutwe akwambaze okuganja yagamba abaana ba isirayiri tiŋŋenda bambaze okuganja mwagalibwa abamisiri ekyo n'akikola naawe akikolera olwaleero katonda akikolera olwaleero gamba mukama olwaleero nyambulaako ekidibo nyambulaako okukyayibwa nyambulaako okugaanibwa nyambulaako olutwe fuula omuntu omu
omulalo olwaleero fuula omuntu omulalo olwaleero abadde omulwadde ekirwadde nga kyakwambalira bakuyita wandwadde erinnya lyo baakutuuma wandwadde ekyo olwaleero katonda akikwambuleko akwambuleko ekyoyo ekyo ekyawandwadde akwambuleko ekimba ekyo ekyawandwadde akwambaze ekintu ekirala olwaleero katonda akukolemu omulimu abadde tefe ku kitanda beewuunye omusawo abadde akulindirya bulijjo akubuuza ki ekyakubaako mukazi gwe ki ekyakubaako musajja gwe ki ekyakubaako waliwo omusawo akulinze wiiki ejja waliwo omusawo akulinze omwezi ogujja waliwo omusawo nga yeyakugamba oddayo buli mwezi omulala yagamba oddayo buli wiiki wemuyita musawo wo oyo yafuuka mukwano gwo naye amanyini naye omulwadde wange akuyita namulwadde we oli mubiyitabo biye ng'omulwadde we ekyolwaleero katonda akikugyako mukazi gwe ekyolwaleero katonda akikugyako musajja gwe ekyo kife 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 katonda akikwambulako mukazi gwe katonda akikwambulako ekyo musajja gwe katonda akikwambulako ekyo oli mubitabo byabwe bakuyita mulwadde waabwe mulwadde waabwe oyitibwa mulwadde waabwe ekyo kyebakwambaza ekyo ekintu kyebakwambaza bakulengerere ne bagamba nti omulwadde waffe gundi azze omulwadde waffe gundi azze oyina ne fayiro ya ewaabwe bakuwa nenamba yaabwe bakuwa nenamba bw'oddayo bakebera bukebezi namba gundi ne babikula fayiro ne batandikira waliwe mwakoma ekyolwaleero katonda akikugyako katonda akikugyako kyababadde bakuyita omulwadde waabwe bakugulyawo fayiro ng'omulwadde waabwe bakuyina mubyafaayo bakuyina mu mpapula zaabwe ng'omulwadde waabwe katonda akigyawo ekyolwaleero katonda akitwala ekyolwaleero katonda akitwala ekyo kigenda kigenda katonda akwambuleko ekirwadde ekyo akwambuleko ekirwadde ekyo akwambuleko ekirwadde ekyo yokebwa omuliro katonda akyokya omuliro ekyoyo ekyo ekyoyo ekyo akyokya omuliro abeera omulamu akyokya omuliro eno wiiki yo tunagenda okuyingira mu kombati man omwezi ogujja katonda nga amaze kukolamu omulimu tugenda okuyingira kombati man omwezi ogujja gwonna nga gwe katonda akozeemu omulimu ng'akuvudde omuntu omulala katonda akuvuula omuntu omulala mukazi gwe katonda akuvuula omuntu omulala musajja gwe kibadde kyakudibya olwaleero kimalibwamu amaanyi ogenda kukibuuza ti ekidiba amaanyi go galiwa kaakati ekidiba amaanyi go galiwa kaakati endwadde amaanyi go galiwa kaakati musayi omu yayimirya maaso ga falaawo nga falaawo amutunuulira amuwulidde ne mbyafayo nti ono ye musayi oli naye nga takyalina kyamugamba nga kuluno musa muntu mulala olwaleero nangirira ekibadde kikwanganga nekikuwangula kigenda kukuba ojjako nga tokyasoboka katonda ng'akuvudde omuntu omulala ekyo kitwala olwaleero kitwala olwaleero kitwala olwaleero ekibadde kyakwambalira kigenda genda kigobe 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 gobandabe gobandabe kigobe kigobe nkulabe kigobe nkulabe kigobe genda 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 gobe endwadde wansi w'akasolyako gobe endwadde wansi w'akasolyako gobe endwadde wansi w'akasolyako gobe ekidibo gobe okukyayibwa gobe okuganibwa ekyo kyebayita ebikolimo kigenda bugenzi kyebayita ebikolimo bye bigenda bugenzi katonda akuvuula muntu mulala akuvuula omuntu omulala ebikolimo byabeewamwe bigendera kuli kubanga gwovuuse muntu mulala omuntu omulala aba mulala omuntu omulala aba mulala katonda akuvuula omuntu omulala ekibadde kyakwata nga kikwatira wali tekikyakkirizibwa kaakati katonda akunkoleddemu omulimu katonda akukozeemu omulimu mukazi gwe katonda akukozeemu omulimu musajja gwe katonda akukozeemu omulimu olwaleero olwaleero katonda wava akukyusa olwaleero katonda wava akukyusa ekibadde kikusumbuwa kigenda genda kigobe kigobe kigobe
goba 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 chintu echo echibade cha kwambalira nechikuisa ko bakasoma ngaba kula bamwe echintu echirala olabikanga byabagala tobirina olabikira dala ngabyabagala byonna tobirina ii neda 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 byabagala babira banga birina neiba ngakwe tobirina echecho yo chigenda chikuvako chikuvako genda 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 tuchigoba kula muba mukazi gwe tuchigoba kula muba musaje gwe oboli mu kifo kino oboli ku TV yo oboli mitala wa mayanja yona jo tulabira ekibade kya kwambalira kikuvako lwalero ekibade kya kwambalira kigenda wasawe butuse babu kuma bakula bango muyaye bakula bango mubi bakula banga anonye bibiyo olwalero ekintu echo ekibade kya kwambalira kigenda katonda wafa kwambaza okuganja akwambaza ekintu ekira hakufuru omuntu omulala ekibadde kya kusira tukiyuzayuza tukiyuzayuza ekibadde ku face yo kamasiga akakubaddeko yokebwa omuliro kaitiro omuliro kaitiro omuliro yita omuliro gwokya yita omuliro gwokya omuliro gwokya gwokya buli kyokola kyonna omuliro gwokya gwokya buli ekibadde kya kusiba goba yongera mwamayi yongera mwamayi weyambuleke ebintu ebyo weyambuleke ebintu ebyo weyambuleke ebintu ebyo byeyambuleko olwaleero byeyambuleko olwaleero byeyambuleko olwaleero katonda ayuza ayuza kamasika akabadde ku fesiyo katonda ayuza akantu ako akayuzaako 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 baako kyoyogera musa yeyayogeranga katonda n'abinyweza yogera bako choyuza chiyuze kufesio bako choyuza chiyuze kumakago omulabe yayambaza ekintu amakago omulabe yayambaza ekintu amakago mukazi gwe omulabe yakwambaza ekintu ekirala omwami wakutunulira ngatakulaba mukabonto omwami wakutunulira akuza omuntu watugire kukola statement egamba nti ezikirino kitegeeza musajja gwe waliwo ekyakwambalira omukyala bwakulaba akulaba nga zike mukazi gwe waliwo ekyakwambalira omusajja bwakulaba akulabamu ekintu ekirala ekyo katonda waffe mwegayirire akijje ku bulamu bwakwambaza ekintu ekirala akwambaza ekintu ekirala ekyo ekibadde kyakwambalira tukigoba genda kigobe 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 genda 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 ta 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 kigambe mvako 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 nta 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 yokebwa muliro kiitira muliro kiitira muliro kiitira muliro kiitira muliro twaleta kikapiro ito muliro ito muliro ito muliro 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 eche chibade ku fesio chisanuka kakati chisanuka echibade cha kwambali ya chisanuka echibade munda mugwe chisanuka akakakaza kakate kebabade bakulabamu akakaza kakate kebabade bakulabamu olabika ngomo kazo mukate olabika ngomo kazo mukate waliwe chintu cha kwambalira olabika ngoli mtu wangeri nyo echo katola wafachi kwambula ko lwalero mugambe chinyambule ko eno wiki yo mukazi kwe eno wiki yo musajja kwe yakwerwanako werwande ko katonda kufula omuntu omulala kubanga mali ndo chikolamu tayinza kuleta chigambo nga talina chategeza teri chigambo ekive wa mukama ekibulwa amaanyi eno wiiki katonda amaliridde agenda kukolamu omulimu onogenda ojifuluma nga akuvudde omuntu omulala olwaleero katonda wafaliko kyakola olwaleero wiiki yonna katonda wafa kunkoleramu omulimu mukazi gwe nawe musajja gwe olwaleero katonda wafa aliko kyakola atandisa omulimu omulungi mbulamu bwo wiiki yonna tonagera okimalako ng'aleese obujulizi eri obulamu bwo weebaze mukama ng'omukubira mu ngalo kuba engalo kuba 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 zikube zikube kuba kuba kuba
kubengalonga webaza mukama oyafula abantu abantu abalala kubengalonga webaza mukama oyafula abantu abalala mukubira mungalongo mwebaza kubengalongo mwebaza We were a Mohammed. Tuwale yeda chika namba. Ukuwe ngalonga webaza mukama. Mwebaze olwa lero. Mwebaze olwa wikeno. Mwebaze olwa chuchamali lidokona mbuna mubo. Mwebaze. Webale mukama. Webale Mukama. Mukubira mungalo kuba. Hallelujah. Take mikono gyo waguru. Tata mu linnya lya Yesu njagadde nnyo kwebaza. Webale olunaku lwa leero. Webale olw'abakazi bano abasajja bano. Bolese mu kifo kino. Nabo bonna abadde batuulira n'abatulaba obulabi njagala okukwebaza kubanga wiiki eno wiiki yabwe nkolera omulimu omulungi mu bulamu bw'abakazi ba n'abasajja bano tugende okufuluma wiiki eno ng'otadde obujulizi mu kamwa kaabwe nga waliwo omuntu asobola okugamba kyamazima ddala Katonda yanfudde omuntu omulala Katonda yankozeemu omulimu abadde taagalibwa kati njagalibwa ayabadde akyayibwa kati ndiko okuganja ekidibo kyavuddewo ku bulamu bwange obusibe bwagenze obujulizi obufaana bwe butyo mbulangirira ku mikono gy'abakazi bano n'abasajja bano olwaleero buli kintu kyonna ekibadde kyabambalira olwaleero nangirira nti amaanyi gaakyo gamaze okukiggwa era olwaleero nangirira nti ekibadde kyajja okubasiraanya kimaze okumalibwamu amaanyi era olwaleero nangirira nti Katonda kyeyateekateeka eri obulamu bwammwe bakazi mmwe nammwe basajja mmwe okubeera mu biseera ebifaanana bwe biti akiwalula okireeta gye muli wiiki eno mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amen aleluya kwata ekiweebwayo kyo tebwe tumala waliwo eddakiika esigaddeyo okusabira kusabira ki Family. Ina kusabira family. Dachika zisaliyo. Kwa techuwe bayocho. Chwanike waguru.